ya America twasemba wano nga aba America bagenda ba bana Democrat bagenda mu convention yabwe ekyamazima yaudo na kuregulo bingi ebibaddemu twagalo tuzimbira ekifananyi ekirene ekyawamu batugambye abakyala bayogedde ebigambo bangi bajefuze aba former presidents oboli awo nga pause zandibanga zine chenja ulo yache zinzo kulaga kusawenu Democratic National Convention ya wede ndo woza anti abadipi etambu denga abadipa jagara baya gado koze somu kisagona okutunda Kamala Harris nukutundo umumioka wa Tim Walz umioka wa Harris ngojeko kuwira governor wa Minnesota Amerika badete umumani Chotula anti mkusoka na amanya gali gakule mbeda gali marara jimu So kakati convention ye ebadde ejino kubatunda kutunda Tim Walz nti dala ajja mu kifo ky'okubeera omumyuka w'omukulembeze Kamala Harris ng'ejino kumutunda okulaga nti dala asobola okugituulamu n'agibukala bulungi ndoza nti ekyo ekibakoledde jukira gye twatandikira myezi ebiri emabega nga Biden yakyali omumuli nga kampeini Yesu lisenyi kati wetuwogerera kiri mu girasi babalansinga okugwera ku buli ludda era Baraka Hussein Obama yawadde ayogera yabadde mwerufu nnyo teyagadde kukwenya abadipi yagenda njagala okubategeeza mu kiseera kino akalulu kasobola okugwera ku buli ludda so teri kudiriza tuongere mmanyi tujongere omuliro tusinzira wano ne muganti kiwedde teri kudiriza akalulu katika sobola okugwera kuluyirona era batesetese bulungi abogezi baabwe buli nsonga ebaddeko okusoomooza ne bateekateeka omuntu ayina amanyi n'obusobozi okujogerako bwetunula abantu engeri gye bayogedde ku nsonga zino ojja kulaba Barack Obama ne mukyala we bazze okwogera ekigenderwa kwongera kusika bululu bw'abaddugavu okubuleeta eri Kamala Harris kubanga jukira Trump yateekawo embeera awo emabega nti yali tamanyi Harris oba muyindi oba muddugavu kyemabega eri yonna abadde yeeyita muyindi ne mikolo gyonna abeera mu gy'abayindi naye akalulu bwe katandisa agenza okuwulira ng'agamba nti muddugavu so kakati omuntu abadde asobola okukakanyiza ekyo Obama ne mukyalawo baddugavu naddala mukyala Obama atabuusibwa naye ate ekirala olwaleero mu DP Obama ne mukyalawo be bannabyabufuzi bw'ojja gamba abasinga okubeerako n'amasannyalaze balina bannabyabufuzi bangi yes. naye be basinga okubeerako n'amasannyalaze kakati ekyokuleetera abakulembeze Clinton Obama ekimu ku bigendererwa ebikulu kukulaga nti Kamala Harris tali yeka ekibiina kya DP kyonna kiri kuye ekyawukanako saidi ya Trump gyetwala mu Republican National Convention era Jefferson William Clinton bwe yabadde ayogera yagambye nti enjawulo eri wano wakati wa Harris ne Republican Party nti Harris aliwo ku lwa Amerika naye Trump bikwata kuye okululwe nti ye buli kyakola atunulira ye nze kati obubaka nabo babuwadde omuntu omutuufu okubwetika era bwewetegereza mu bwogezi bonna manyife abasomesa communication toni kikulu kikulu abantu bonna abadde boogerera waggulu maloboozi ga kadaala ak'ebyobufuzi eddoboozi lya Clinton lyabadde wansi nga ye alinga bw'onyumya ne muno ali awo ye yabadde anyumya na muntu amuli kumpi naye ng'obubaka bwe bumbuka nagamba nti akalulu k'olwaleero tulonda omuntu ateekateeka okukolera wakati w'omuntu ateekateeka okukolera Amerika n'omuntu eyo yeerowoozaako kati Trump yeewaana nnyo ku lw'obugagga n'obukozi bwe era nagamba nti ekyo kyajja okukozesa era okukolera Abamerika nga bwe yabakola musajja ekyasooka kati ne baleeta mugagga muno atamumanyi na mugagga governor wa Illinois president
najja naga abanana nti mpulira Trump yewana nnyo timugaga bilioneya ne kati muulire eddoboozi lya bilioneya owaddala etufu oyagala nti kakati njagala muulire eddoboozi lya bilioneya ayigire nammwe ye bilioneya owaddala so lyo wa bilioni dola esatu kakati nalyo kaga nti oyo mbategeeza nti muli ku mufere kakati era tayina kyajja kubakolera nde mukulonda kuli ekyo bakikozesa Trump lwe yasooka okujja baleeta Michael Bloomberg aba DP abakolera omulimu ogw'okulumba Trump era okozesa ekigambo ekyo ekyobugagga ayagala nnyo okukyesibako nga bava bonna e New York bonna bagagga naye ng'ate Bloomberg ye waddala ddala ate nga ye yatandikira ku zero si mwana wa mugagga of course era obunafu bwakibaddemu ku buno governor wa Illinois ne Trump bonna baana babagagga bonna sente basikira ansikire kati Bloomberg enjawulo gye yalina nti yali avudde wansi yes yeetandise n'atuko gagga wana musere ekyo yali mu biliyoni dola nga 40 kakati naga nti nze amanyi bwe bakola sente ezaddala kamba nyonyole New York gye tuva bwe tulaba econ omufere tumutegeera mangu nti kakati twamutegedde so bo wetegereza DNC bagitezeteso kugusa emiramu egyenjawulo nga bagiyisa mu bantu abenjawulo gamanga batunuulira manifesto yaabwe nebaga nti mu bantu abagenda okuwogera kino kyono saaki kino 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 kyoli kati walabye abazadde b'omuvubuka eyawambibwa mu lutalo luno olw'aba Hamas bwe babaleese ku kadaala k'ebyobufuzi okujja kubanga Trump eri bakikozeseza nnyo nti abantu bammwe abamerika abawambibwa eyisirayiri abakyali mu nkomyo bali eyo kubanga gavumenti ya amerika tesobola kubajjayo kakati wano bakuleetera bazadde b'omu ku bawambi ng'akulaga nti ayina essuubi mu DP yejja okusobola okugyayo omuntu we of course yekyali mu buyinza kwekusomooza bwakoliwo naye akyalina essuubi nti eri ku mulamwa mutuufu ate ne bongera n'okuggumiza ensonga ya ceasefire kubanga jjukira ekyo kyekipya Kamala Harris kyaleeta yakikulembeza okwawukana ne Joe Biden mukamaawe ye era Netanyahu ne luyakyala mu America ekyo Kamala Harris yakimugamba nti nze njagala ceasefire utawulo n'olukome era n'abazadde bano ekyo bakisimbyeko essira nti ekijja okumalawo kaaba ekijja okununula abantu abali mu bwambe ekijja okomyawo obutebenkevu wakati w'enjuyi zombi ezirwana kukakanya lutalo kati era ne beewala wabaddewo ekibinja kyaba wagizi ba Palestine abadde baagala nabo baweebwa omukisa okwogera nga bawagira Palestine kakati abo babeewaze olw'ensonga nti ate ekyo kibadde kiyinza okubattira obululu so bakulaga nti kubanga bw'oyogera ku ceasefire kitegeeza olumirirwa olwa Palestina abaffe enkya n'eggwa kakati ogwo omulamwa gwavuddeyo nga guyita mu bazadde b'omuvubuka omuwambe bw'okisusa n'oleeta n'abawagira Palestina naye nabo boogerera ekadaala kati ate oyina b'osobola okweggyako kakati ebadde delicate balance ku lwa DP nti tulage nti okunyolwa kwa Palestina tukutegeera bulungi era twagala kukome abawambe twagala baveeyo naye ng'ate temufuuse bannalukalala mu kubanja ekyo ku saidi ya Trump tumulabye nga